basobodde okubatenga etambula olunaku lwabadde lwajjo twabadde saidi z'ekinyerere nga nabategeezezza omukolo gwasembye okusiibula taata wa Mathas Walukaga abayimbi bannabyafuzi bannakatemba mikwano gya Mathas Walukaga gyasobodde okubatenga gyamulaze omukwano basobodde okubatenga bazze bangi nnyo bannabyafuzi ab'amannya bakulembeddwamu Bobi Wine Lord Mayor yabaddewo n'ababaka ba Parliament ab'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo nabo basobodde okubatenga bagenze ne basobola okubatenga bagenze ekinyerere era omukulu Mathas Walukaga yebaziza bonna abasobodde okuba tebamubeereddewo era n'abajjukiza nti ku Lwokutaano olunaku olw'enkya ayina ekivulu ku Freedom City abasaba mujje mu musangula amaziga abatasobodde kubatenga bajja omukulu Bobi Wine yasobodde okuba teyayogedde bingi nnyo n'asobola okuba teyebaziza omukulu gwayita Mathas Walukaga olw'okuba nti akumye ekitiibwa kya Masaka abayimbi bangi nnyo abavanga e Masaka okuli Christopher Sebadduka Amani Basudde n'abalala bangi nnyo abayimbanga ennyimba ez'omulamwa yagambye nti Walukaga ye muyimbi asobodde okuba ate nga akyalemedde ku nsonga eyo n'amwebaza era ne yeebuuza nti abayimbi bannange abayimbi abayimbanga ba Christopher Sebadduka baalagawa Walukaga naye waali naye abalala bo muli luddawa embeera nga bwe yatambudde omukulu Mathas Walukaga ategeezezza bw'ati nti ekivulu kirina okubeerayo kubanga amabanja mangi nnyo agamulimbulaga waliwo wadde bamutegeeza ekivulu akijjeyo asobole okuba ate ng'akyali mu lumbe n'agamba oyagala bantu wale mukama wange Fadamulegeya wayogedde ku kyaki ey'ekinyereza parish era nga sinaava waggulu njagala okakasa nti ku Freedom City nga bamaze okuvayo ku Lwokutaano nga bannamasaka ne bannayuganda bamaze okujja okunaazanga amaziga bale tusobola kukkiriza taata wange kufa n'aziikibwa ate nange neetwalibwa ekiko omeruzira olw'amabanja tukkirize tugaane embeera yazze Katonda bwe yakoze eki taata agenze tulumiddwa era okuba omugumu n'ogenda mu maaso n'okukola kubanga n'obuvunaanyizibwa abantu abadde alabirira kati abandekedde bwe siikole obuvunaanyizibwa bujja kunkaluubirira kabe kasinge n'okunnema yakubayo ku Freedom City ye mukulu Walukaga bwategeeza olunaku olw'enkya alina konsati esookedde ddala ku Freedom City mu kibuga Kampala Walukaga yabasookeddemu era wano wennyini ku mukolo ogw'olumbe Walukaga yasobodde okuba ate nga yasuubiza abakyake ab'ekereziya ey'ekinyerere agenda bawaayo akakadde ng'avudde mu konsati agambye n'ekinaaba kimusaze akakadde agenda kukabawa ng'amaze ekikulu ekyo yakwata miliyoni ya sente gireete giwe omusomesa Mwami Mugwanya Lawrence egende ku ekereziya eyo esobole okuzimbibwa ne bannaaba sifunye sente era ekyo kyeyamye gyakakadde nja kukaleeta ekereziya esimbibwa basaba ne bannyabo bwe nali nvubuka ako ge kayumba ke nasooka okuzimba mu bulamu bwange kamulaba waggulu awo ye Walukaga ng'ababuulira olugendo lwe nga bwe yasobodde okuba ate nga bitambula abayimbi babaddeyo mukulu Honorable w'ekyotera ow'ekakuuto Geoffrey tayabaddeyo Misa Semakula ababaka bangi nnyo abasobodde okuba ate nga babaddeyo wano omukulu Bobi Wine we yakutte akazindalo n'abategeeza nti ye w'ematanga era okutandika okusoma yatandikira Matanga ndi waka naye si kubeera bubeezi waka ndi ku kaalo infact zenyina obbaaniriza zene kuliraawo Matanga Ajati Aida Kyosimba Onanya mwala wa Aji Musa galyenkanawa era okusooka okulinnya mu kibiina awo Butende amazzi twagakimangaawo mu Kikoma Kagojja naye nze sammanya personally naye namanya ezadde lye ng'oggyeko erinnya Walukaga okula nga tuliwulira mbasambi b'omupiira bwe nakula ate ne tufuuka bamukwano okuba twasenkana mu kisaawe eky'okuyimba naye ate Walukaga yali wankizo basebo ne bannyamudu abasabe mwekubireko omugalo si kuwangula kitiibu kikopo kyokka naye buntu ebaddenga yankizo ye mukulu Bobi Wine nga yeebaza omukulu Walukaga olw'okuba nti akyakuumya ekitiibwa ku bayimbi abali mu Masaka bonna abali mu Buddu abakyakuumya ekitiibwa ekyabajjajjaffe Christopher Sebadduka Amani Basudde n'abalala agambye Walukaga yakyayina ensonga eyo yakyakutta omumuli era wano abayimbi Bobi Wine alina byababuuza yakudda mu kisaawe kyaffe eky'okuyimba eno Buddu yatuwanga abasajja ab'enkizo eno Buddu gye wava omugenzi Amani Basudde tukyalwana okujjuza engatto zaabwe Uganda naddala wano mu Buganda batuwadde nga abayimbi ab'enjawulo njogera bwentyo okuba tulina abayimbi bannaffe wano mpulira essanyu bwe nnengedde mutabani w'omugenzi Christopher Sebadduka twalina
abasajja nga Christopher Sebadduka balinga basomesa nga tekikwetagisa genda mu ssomero kikwetagisa kubanga bakutumye ku dduuka n'owuliza akayimba ka Sebadduka ojja kulwayo okudde waka kwekyo bekyali ne kubasudde bino byali byamagero bye tuyina mu ggwanga lyaffe mwandibadde temutumanyi mwandibadde temumanyi singa teyali music ewe tuze okubagamba bye tubagamba tuddamu bidde naye tubiyimbyeko ebbanga Walukaga tazeka temumutegedde nti mukulembeze bwesimbye okumameya muze mumuwuliriza ekyenako ennyo abayimbi ab'ekikolo ekyo bazze baggwerera kiki ekyatutuukako baganda bange ye mukulu Bobi Wine abuuza abayimbi nga ba Christopher Sebadduka Hamani basudde abayimbi abo balagawa g'omuyimbi Munnabuddu bakikubuuziza akyabuuza abayimbi yababuuziza bingi nnyo Bobi Wine singa Sebadduka yasirika singa obwongo bwaffe tebwaggulawo singa basudde teyasirika singa obwongo bwaffe tebwaggulawo tuliwo wano kiseera buseera naffe tutekewo ettofaali lyaffe nga Sebadduka nga basudde njagala okwebaza muganda wange Waluka tewateekawo ettofaali eryo bino bitoze obyogerako njagala okasomooza mwenna abayimbi bannange abali eyo n'abali wano nange mulina obusobozi obwo kubanga tumanyi ezo talanta muziina nze mu nyumba ya jjajjange oyo ajja ti aida kyosinga onanya mwalingamu obumoto bwe bakubanga ako goolo otudde mubanja oyimiridde gokolaki naye mu nyumba eya jjajja mwalimu kamoto nga babuwandisa ngalo nga kaliko okufa okutya nsonyi obuzira kitiibwa okutya nsonyi obuzira kitiibwa aya basi Bobi Wine ng'ayogera awo wasobodde okuba ate nga wajjidde abagenyi boy bagambye nti be batayise omukulu gwe bayita Big Eye nga Bobi Wine ayogera n'omukyala gwe bayita Kasayina Kusasa Big Eye yasoose mu ddakiika nga 2 ne Kusasira n'ayingirawo bamugobye mbitiibwa era ng'embeera bwe yasobodde okuba ate ng'etambula ng'omukulu Big Eye ne Kusasira bagobebwa awo nno nga Bobi Wine ayogera embeera yabadde bweti aya basi yembeera bwe yabadde omukulu ng'ayogera teyategedde biki ebyabaddeeyo bayimbi bannaabwe nga bagobaganyizibwa era abayimbi abayogedde ensonga lwaki Kusasira ne Big Eye bamugobye abamu bagambye bwe bati be bakulu abo bayogedde bingi nnyo abo bajja kusanyukana kuyisa biggulu tebakyayiwa kye bagamba nsi sirwanirira simanyi oba wa people power yekka oba buli muyimbi yenna nga muyimbi mulwanirira afune kyengayo ensonga kinze embeera mu bantu naye ŋŋamba nnyo bannange abo bwe batakwagala manya tebakwagala kati atuwa Nuku Walukaga meya afiiriddwa ate nga gwe Kusasira ojjawo bw'otwandibadde wazeddanga muyimbi n'onyolwa naye n'otuula wamu naye naye ku ssaawa bali mu kunyolwa bazze pulezidenti wa Nuku ayogera ate ojja okyankalanye badde balina okugoba naye aya basi oyo nno Tone Sempija naye bwe yasobodde okuba ate ng'alambika ensonga ze nga bwe zasobodde okuba ate nga zitambula gwe ensonga eyo wazigira otya eya Kusasira ne Big Eye okugobebwa mu nsonga y'obuwangwa bubeera ng'obuti obwoddwa kubanga wano tubeera mukungubaga sigamba nti olina g'oyita oba g'otayita olw'enkyukakyuka nga bumanyi nti ebintu bizze bikyukakyuka mu buwangwa kubeera nga obuwangwa bwatyoboddwa ku nsonga eyo kwabadde kungubaga mu byobufuzi ebyobufuzi ate babigase mu maziga mu mbeera eyo awo nno ekibagatta bingi nnyo ebibagatta omukulu Walukaga Kusasira n'omukulu gwe bayita Big Eye ekibagatta ekisooka bayimbi era nga abawagizi bo be bagobye omukyala Kusasira ne Big Eye ensonga yabaddeemu kujja leeti eyinza okuba yeyamugobeza
tewali nsonga ndala gye nalabyewo kuba Bigayi ne Kusasira nga bategedde nti omukulu wa Lukaga yafiiriddwa ne bajja obudde nga bukyali baali badde ndowooza tebagobebwa mu mbeera eyo ne mu nsonga nga bwe yatambudde bayogeddemu n'ebigambo ebirala neggwe ensonga eyo gw'ogiraba otya Kusasira ensonga ya kutuuka leeti tewali ndala gwe ensonga eyo giraba otya Bigayi ne Kusasira Hello. Tekna FM. Abalike. Essebo. Bali kuweereza. Kale. Ndasebana ngeno kamenya kyotera. Yabadde kibagwanidde anti kati abantu abasinga baako. Wadde ku kyobola bya buwangwa. Okay. Kale sebo. Sebo. Hello. Agamba atya? This is Ernest Musaigwa Lady Ekiebe. Zingamati bakoze bubi nnyo obuga bwa buwangwa ate bw'osalawo n'oguba omu kiba kibi nnyo. Okay. Agamba atya? Weebale kuweereza mukulu. Essebo. Erinnya abasimba ky'omuzimbi atabasebe. Akoti kaabadde kateeko ka byabufuzi lwabadde lumbe musabaka omwaka n'omukyala bali balese nga babeerako mu lumbe. Okay. Kale sebo. Hello. Seruganda. Hello. Sebo. Kale sebo. Mpitiko Kasumba John Katesi. Empa amaanyi nga sikuwulira naye. Kasumba John Katesi. Mutufu nakoze bubi buli badde kufiirwa. Neryo effujjo libayita effujjo. Okay. John Katesi. Sebo. Abali. Agamba atya? Wabale tuweereza muganda. Kale sebo. Oyogerako ne rugo alubale ekyandala ekyandala. Naye olowooza abali abantu lwaki tebeesonyiwa ebyobufuzi? Ebyobufuzi toyinza byesonyiwa sebo. Nandi katolaba abandi. Okulonda kwe kwaggwa. Okulonda kwaggwa naye. Abantu bandibadde baleka bannaabwe kati kuli kwabadde kufiirwa. Tebandiraze egamba nti bali bakkala bweti tuli bakkala bweti. Bandibadde baleka ne bagenda ne bakungubagirako muyimbi munnaabwe kubanga tekigwa woomu. Baatuuse leeti oba? Abali fuuka leeti. Sebo. Kuweereza. Kale. Naye babidi aibe bateekawo olukongolo wakati waabwe naffe olw'ensonga. Twabeeranga mu kulonda bano babeera ku social media bagabana ssente bali mu masanyu naye ng'ate abantu wansi babonaabona. Waliwo n'eyatugamba yasula ku mufaliso gwa $8,000,000. Kati n'abantu nabo ne banyiiga kati babuuza ati oba gw'oli mugagga ate okyanoonya kyeno. Aya basi. Kalinda mu butaala.